kulika y'omu ku mulamoko omugabo otikidde amalaba ekitongole ekikwasa amateeka mu KCCA bakoze ekikwekweto ku batembeeyi mu kibuga bakwatidde abasuubye 20. Kitegerekese nga abatembeeyi bano okudda ku nguudo beekwasa nti obutale gye baasindikibwa tebukola. Abatembeeyi mu kibuga Kampala bakedde kweyiwa ku nguudo okutunda ebyamaguzi bye bagamba nti tebyaguliddwa mu kayisanyo ka Pasika. Kyokka KCCA ng'eyita mu kitongole kyayo ekikwasisa amateeka n'ebiragiro ekimanyiddwa nga enforcement ebanguyidde okukakkana nga bakuteya abasoba mu 2. Students twagenze okuva mu nnaku enkulu baganda baffe abatembeeyi nga bagezezzaako okukomawo ku makubo naye tugezezzaako kyonna kye tusoboka nga ekikwekweto kino kitukoze kibadde ng'ekigezaako okubajjukiza kino olunaku n'olumu tetwali lunaku lwe bagenda bakkiriza kudda kukolera ku makubo kubanga ekyo kyalambikibwa dda Pulezidenti Museveni yabawa obutale bwabwereere bagende bakolere mu butale. Ku mulundi guno emmotoka za KCCA zibadde zisimbiddwa ku nguudo ez'enjawulo okutikako ebiwambiddwa okuva ku batembeeyi. Abakwate balinyisiddwa kabangali ya poliisi okutwalibwa ku poliisi ya CPS nga n'ebifuluusi byabwe bikwatiddwa. David Chiza akulembeddemu ekikwekweto kino ayogedde ku bakwatiddwa abadde bakomyewo ku nguudo. Ate ng'era twongera okuggumiza omulamwa ogwa Smart City. Tuli mu kibuga ekya Smart City. Olunaku n'olumu tetugenda kukkiriza mutembeeyi kudda ku kkubo. Kyokka abatembeeyi bagamba nti obutale bwonna gye babasindika okuli akawusaafi n'obulala abaguzi tebabwettanira oluvannyuma lw'okuba nga bwakutambulira okubutuukamu. Okusinziira ku Kiza abakwate bakutwalibwa mu kkooti. Ebintu byabwe bikwatiddwa bigenda kutwalibwa e Nakawa abano bagenda kutwalibwa mu kkooti. William Buyondo yakusakidde eggulu erino.